kumi na mukago gokusatu omwaka nkumi bili mukumi. Omulimu ogw'okuzzaawo amasiro gano olw'enkizo yaago yatandikirawo okusobola okugizzaawo. Obukiiko obw'enjawulo bwasibwawo okulaba ng'enteekateeka y'okuzzaawo amasiro gano bukolebwa era nga kati we twogerera oyinza okugamba nti butuuse ku nkomerero. Ekiro ekikeseza enkya ya leero, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II okusobola okutuukiriza obulombolombo akoze emikolo egikulembera egy'akamalirizo okuzzaawo ennyumba eno Muzibu Azaalampanga. Omutanda abadde wamu ne Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, Minisita w'obuwangwa n'ennono, embiri obulambuzi n'ebyokwerinda Oweekitiibwa David Kyewalabye Male, ssentebe w'olukiiko oluli ku ddimu lino Oweekitiibwa Kaddu Kiberu n'abantu abalala abakwatibwako ensonga eno. Olunaku olwaleero nakuza omwezi 30 Mutunda 2021, Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II, Kabaka owasatu mu mukago wa Buganda, abadde mu Masiro e Kasubi okukola emikolo egikulembera egy'akamalirizo mu kuzzaawo ennyumba eyo. Era olwaleero Ssaabasajja Kabaka yennyini awanise ebizizi ebisatu ebikulu ebisookerwako mu bizizi byonna ebyetoolodde eddaali ery'ennyumba eyo Muzibu Azaalampanga. Obulombolombo bukoleddwa okuviira ddala ku nnyumba Kajjaga gy'akonkonye nga yakatuuka abagirinya ab'eddirengo abavunaanyizibwa ku kuwunda ebizizi mwe babadde basula okumala ennaku 9 nga bino byebisibwa mu kasolya k'ennyumba eno, wabula ng'obumu ku bulombolombo buno bukoleddwa omugabe we Dawudi Chwa ono nga ye muzzukulu wa Ssekabaka Edward Muteesa II. Katikkiro alambulula ku bulombolombo buno obukoleddwa. Kabaka alinnya amadaala nga akkaatiriza obukulu obw'omulimu ogwakolebwa bajjajjaabe mu kuzimba ennyumba Muzibu Azaalampanga. Obuvunaanyizibwa bwe obumu abwawulizaako omugabe we Omulangira Dawudi Chwa. Omulangira Dawudi Chwa mwana w'Omulangira Michael Ndawula, ate Omulangira Michael Ndawula mwana wa Ssekabaka Edward Muteesa II. Era Ssaabasajja Kabaka bw'atuuse e Kajjaga n'akonkona ku luggi oluyingira mu nnyumba eyo, abagirinya abaasuze ku bwerende okumala ennaku 9 nga bali ku mulimu ogwo ne baggulawo n'abategeeza nti obudde butuuse okukola omulimo. Ssaabasajja Kabaka akutte ekizizi ekisookerwako n'akissa ku mutwe gw'Omulangira Dawudi Chwa, era Omulangira Dawudi Chwa n'atebatteba okwolekera ennyumba Muzibu Azaalampanga. Ssaabasajja nga amuvaako emabega ng'era amwegese amaaso. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II oluvannyuma lw'omugabe okulinnya na ssaayo ekizizi ekisoose n'abalala bayambyeko okutuukiriza obulombolombo buno, naye mwene alinnya amadaala okutuuka ku kasolya k'ennyumba eno Muzibu Azaalampanga. Omulangira abagirinya bamulaze eky'okukola n'alinnya mu kasolya n'atuusa ekizizi ekisookedde ddala. Oluvannyuma Ssaabasajja Kabaka n'agenda okumaliriza omukolo ogwo gwennyini ye kennyini, nga nze muli mu mugongo nga Katikkiro gwe yakwasa obuvunaanyizibwa okumulamulirako Obuganda. Akalombolombo k'okusereka ennyumba eno kakolebwa uwabula Akayole ono ng'aba muzzukulu wa Kasujja era omutaka w'ekika ky'Engeye. Buno bukoleddwa wakati mu kugoberera akalombolombo kamu ku kamu era obusinga oluweddeyo omubadde n'ak'okwambaza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II ebifundikwa bibiri. Omutanda awaddeyo amakulu eri Katikkiro wa Masiro okumwebaza olw'emirimu egikoleddwa.
Awamumbuga bwatyo yibaziza nnyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'okubalambika obulungi mu mulimu guno okuviira ddala ku baminisita b'obuwangwa abaasooka mu nteekateeka eno okuli Oweekitiibwa Muhammad Ssekimpi Ssemambo, Oweekitiibwa Dennis Walusimbi Ssengendo nga kati Oweekitiibwa David Kyewalabye Male yali mu nteekateeka y'okuzzaawo amasiro gano. Mu kubala okwangu oyinza okugamba nti ennyumba eno ezimbiddwa okuva wansi kati giri emyaka 139 ng'ezimbiddwa, ekikyayinza okuba ekizibu okuddamu okulabwako oboolyawo mpozi nga waiseo emyaka emirala mingi era nga Amasiro gano ag'e Kasubi olw'enkizo gye galina obulombolombo buno bubadde bulina okuyitibwamu kubanga muno mugalamiddemu bakabaka abasukka ababiri. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaina, Gambuuze.